mabale kwe kumina kumutu kwa yoga na nefse ama nyanze sega wa mwereshid. Ziro musambu zire imu chenda mukaga kaka munana atano mubili. Dagala lia ulcers, umugejo, pressure sukari, ama nyagali baby uka. Nenduwa dezita sigi wa indala. Dagala lia abo nubwa wadwa kwanga lija kuwa ilanga likutoka ko. Kati omchala Aisha Nakalima. Miaka na mwenda. Kosane Deborah aine mbabazi. Mwana mto miaka 18. Bebage na maso na okubanga bayi wa kamulali. Mubuchala wa Agnes Namata. Echukura chineno chali mbitundu byeyo ebulenga. Era bantu bangi nyaba gena maso na okubanga bachivumirira. Kati akuro kutano ura wiki wedde. Bana babiri basobola okubanga batwalibwa omukooti ne wankubaddeera yabongerayo ne babagamba bajja kubeera nga bakomawo ng'ennaku z'omwezi 18 bagere maaso n'okubanga bawuliriza omusango gwabwe. Kati bano bakomyewo omukooti nga baseka ng'era basanyufu andowooza nga bamanyi nti saawa yonna omulamuzi agenda bayimbula. Agenda bagamba mugende temuyina musango gwe mwazza. Banonono kyababuuseeko okubagamba nti tewali n'omu agenda kuteebwa. Era mugenda kubeera nga emisango egimu mugiwoleza mu kkooti esingako. Era waneeno babasindise mu komera ekigo. Bajja kubanga badizibwa ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. That's November, yeah. Kati ekintu kineeno kyasanyusizza ssentebe w'ebulenga omwami Katumba Moses. N'agamba nti awo bafunye essuubi okuba nti nno kkooti esaze amazima. Wadde omusango tegunnaba kusalibwa. Kubanga basoka ne bagula wawo omusango jalinga kese zibiri ogumu okutuusa obulabe ku muntu. Ne bagamba nti gino emisango minafu. Era waneeno pulida w'omukyala Agnes Namata amanyikiddwa nga Nahabwe Precious. Ono yagambye nti bagenda kufuba okulaba nga bakola ekisoboka omuntu ono asobole okubanga afuna obwenkanya. Kati baneno olwasimbiddwa mu kkooti amwattu nga bwe nkugambye ne babagamba ensonga zammwe zikyagendera ddala maaso mujja kugenda mu kkooti esingako ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Kale ebikolwa ng'ebyo tubivumirira tebibeera birungi. Bannange osobola okukola ekintu ng'okikoze lwa busungu. Kale saawa zineno omwami Waswa Francis Rubowa tomanyi kyaliko kubogamba omukyalo ono wamuyiwa kamulali mu bukyalo olw'ensonga yali akwagalira bbaawo. Kati ebbanga ly'omaze mu kkomera bbaawo olina ye omanyi kyakola omanyi kyaliko. So era nkubiriza n'abakyala mwenna buli w'ofuna omwami nga si myaka jjo. Bannange laavu teriiko myaka naye laavu eba teriiko myaka okusinziira. Oli myaka 20 omukyala omuvubuka ali myaka 25. Kale omukyala oli myaka 25 omuvubuka ali myaka 23. Ekyo nsobola okiwuliriza oba omukyala oli myaka 3 oba omuvubuka ng'ali myaka 28 oba 27 oba omukyala oli myaka 35 omuvubuka ali myaka 3. Ekyo nsobola okiwuliriza kuba mwamu kyalina ebibagatta. Naye bwe kibanga molova oli mu myaka 49 olina ebbaala gye watandikawo n'osalawo n'ogamba wayi kanfuneyo omuvubuka anansanyusa mu bulamu bwange. Manya nti omuvubuka oyo naye alina obwongo bwe gye bumutwala ku bawala bato. Kubanga bw'otunuulira omwami Waswa era omulabira ddala nga bambi ku myaka gye omukyala alina okubanga amusingako ko waggulu ku myaka. Era nga munansonyiwa okyogera nga kiragira ddala nti omwami ono
ayinza okubanga omukyala yamutegeerera. Kubanga omuntu wabanga akwatidde mu bwenzi nga ddala ddala muli bafumbo nga mwagalana, kitegeeza yasooka kkangavula musajja. Bw'amala okkangavula omusajja ate n'alyoka adda ku mwana w'obuwala. Teyeetaaga nsonga zitwala ku poliisi, yalowooza nti akasente kaalina kano kajja mu bbaala kasobola okumaliriza buli kimu. Bannanga abantu balina ssente naye teri muntu ali waggulu w'amateeka. Kuba nnawulirako nti omukyala ono kasita baamweyimirira n'asobola okuba nga avaayo n'asasula namata 60,000 nga bali balagaanye obukadde 3. Nti naye waana n'agamba omugagga tasibwa. Kati yagamba nti omugagga tasibwa, ssaawa zino eno baamututte kigo. Ebigambo bigenze maaso n'okuba nga bikendeera nga bikendeera, so nga asirise teyejjusa. Singa yasirika n'amanya nti ekikolwa nakikola nakikola, neetonze kanfuba okulaba nga nzijanjaba omwana ono, osanga tebyandigenze wala. Naye ggwe n'ogenda maaso n'okuba nga osoomooza oba osoomooza oba otegeeza ki? Kale sisanyuka ng'omuntu asibiddwa, naye ate era sisanyuka ng'omuntu akoze omusango. Kitegeeza omuntu abeera akoze omusango aba alina obuvunaanibwa ng'amateeka bwe galagira. Omukyala wabanga yakola omusango n'akwagalira omwami, ekitalina proof mu kkooti nti yakwagalira omwami, kitegeeza nti walibadde maybe ensonga ozibalirawo ku poliisi ne basobola okubanga basala amazima. Oba ogenda kuba akakiiko ne bayita omwana omuto w'obuwala naawe ne mubituulamu ne musobola okubanga batawulula enkaayana. Ekyokubiri, abakazi babeerawo kukwanibwa. Lwaki onenya omukazi gwe bakwanye ng'akwanye omutadde ebbali? Kati ono wamuyiwa kamulali mu bukyala, kati ye bbaawo n'omusalako obusajja? Ekyo simanyi oba wakikola. So kati mwattu abantu abamu tunenya ba bwereere, osanga omwana w'obuwala ng'ali awo anoonya kyakulya, anoonya kyakunywa, baawaza amugambyeko amusuubiza omuwaayo oba 10,000 or 5,000, kati ye anaakola atya? Bagambye nti ajja kujja mwetege maaso amugaye munnange enzuuno nedda. Era weesanga nga sometimes abasajja be bakola ebikolwa ebiringa ebyo. Kubeera ebiseera ebisinga omunoowo ofunye omuvubuka, ng'omuvubuka enkola ye ey'emirimu ntonotono. Era obudde bwe obusinga obungi n'onaaba omugulidde essimu ajja bumala ng'akwana abantu abalala. Sometimes aba ayagala afune akusingako ne ku ssente. Agamba ono omukazi ayina kabala na buntuntu butonotono, kati nze kanfune amusingako. So ebintu bwe bityo tebibeera birungi. Ebintu ekibanga kikuyiseeko kikuyiseeko, kkiriza nti kikuyiseeko. Funa omusajja ow'emyaka gyo musobole okubanga mutambuza obulamu dhaani okukola ebikolwa ebikyamu eri abantu abalala. So ekikolwa ekyo nze nkivumirira, tosobola kuyiwa munno kamulali mu bukyala, kubanga wagenda okikola ng'okimanyi kijja mukosa obulamu bwe. Kati ssaawa zino eno wuuyo oli mabega ga mitayimbwa osaba buyambi, era wandyagadde okubanga bakuta. Naye nno katusabe, era ffe bwe tuli okulinda tulabe ki ekinaaba kigenda mu maaso. Kale nammwe abaana ab'obuwala, nooza mukitegedde, ono baamuyiwa kamulali mu bukyala asobola okuba nga talina musango. Naye ggwe ali eyo omusajja omufumbo mugende mpola. Omusajja omufumbo mugende mpola. Era ne waba nga akufunye, ensonga tozibuguutaniramu. Akufunye otandikidde waawo okunoonya essimu ya mujjawo, omukubira amasimu omulage nti naawe gy'oli. Nedda, linda omusajja akwanjuleyo agambe nti munnange ninayo omukyala w'okumeka. Naye bw'aba nga tannaba kwanjulayo eno gy'oli, manya sometimes oyinza okubeera mu kifo ekikyamu oba ng'alina ekintu kyonna kyonna kyakutiisa okutuukako. Kubanga agenda okugattako ng'amanyi embeera za mukyala we. Kati kojja nebbugumu olw'okuba omusajja ze akugamba munegwe gwe njagala, oli omukazi tanzimba, omukazi yantama, ate wadde eno ng'amubiibiita tayagala n'amanyi nti nno gy'oli. Kebera essimu, mu ssimu ye
omukyala wewaka mulimu wife, honey baby. Eyiyo mulimu linnya lyo lyenyini lyenyini. Oluusi n'ateekako n'ery'omusajja gwe n'obeerawo awo bw'otyomu obwo bulamu. N'ateekako oli amateeka n'amugamba munnange nge natandika okudda ekikeerezi. Kati oli aba waddemu omukubira ssaawa zonna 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 z'abaayagala. So ng'ate gwe wajja wuwo akugamba munnange omanyi kasazi kona ssaawa bbiri oba ssatu tokuba ku ssimu yange mba waka. Kati obwo obukwakkulizo bwebera bakutaddeko bulina okuggula obwongo nti omuntu ono akyawa mukyala we ekitiibwa. Nange kamuwe ekitiibwa okusobola okuwangaala. Naye mwe mutandika n'emalala, omusajja olutandika omukazi akaza nti olinayo omukazi omulala ng'agamba aliwa nti omukazi yankubidde nti awoyo simwagala. Ki ekiraga nti omwagala? Ng'omusajja akuta kubanga omwonoledde obufumbo bwe waka. So ebintu ebyo byakwobuzaavinga kulaba na kutegeera. This is a combination.